abo babera bebaza omukazi oba omusajja asinze okukyanga akapiira mu sizoni eyo kati right now togera ku sizoni ya 2022-2023 omuntu ayinza okwebuuza baani abalonda balando balando eno erondebwa bannamawulire okuva mu nsi 10 lwaki 10 abatestes batunulira ensi eziri ranked okuva ku namba emu paka ku namba 10 bonna balonda ne Uganda twalonze so bwe balonda gwolonze abera asosa abera zitobonero butano owo kubiri ngabo gamba nambe mu butano namba 2 abera wabuna namba 3 abera wa busatu bwekitambula ngaba finalist bababera ko kakati engule yegabiddo kuva mwako gwa 1995 mu mukaga omungereza Sir Stanley Matthews yasoko kujuwangula ngazanyira kutumia Blackpool yaine emyaka jali ene miaka jali 40 mugumu era paka kati ye muntu akyasizo kuangula balando ku miaka ebikulu balando eno ezito ya CV omuzanyi kubanga gwa basinze munsi yonna aha emabega kawo bali bakoze omukago ne FIFA ne bagita FIFA balando naye buli omunadda ku nkondo ye era balando nesigalawo ababadde bavuganya tugenda kwogera ku balando ya basajjo lwalira abadde bavuganya of course kwabadde ko ku final 3 kwabadde ko Kylian Mbappe ya wangula Fred togera ku zone ya 2-2-2-2-3 ya wangu ya mu French League 1 era na kubani final ya World Cup omulenzo yo nate bila mne hat-trick actually ya muzanyi ya sose mbia ya World Cup okuteba hat-trick egwangali nerita wangu la mpakeze za World Cup bwate bo ya LBC Brotherling Holland ya badene season ye nunje nyo juki la liji ya Bungereza ebola na ya just season ye ya sose na wangu la treble omwabadde Champions League omwabadde of any Premier League then na bila top scorer mu league na bila top scorer mu Champions League omulenze yo Brotherling Holland ku national team team teyakubye na World Cup unfortunately nainga na ye omwaka gwe gwabadde then botunira omuwanguzi Lionel Messi Lionel Messi yawangude Ballan d'Or yomulundi ogwomunana emirundi etaano abadde amaliriza nga wakubiri amukuwangula ebyo abantu bayinza okwebuuza omwaka gwa Messi gwabadde gutya yakoze biki biki ebyamuyisizaawo baamubidde oba yabadde agwana Messi botunulira omwaka oba sizoni ya 2022-2023 abaddemu n'ebikopo bisatu omwabadde ekyam trophy de champion omwabade chikope cha French League 1 omwabade ne World Cup waliku national team bobo tunulide World Cup oyo azito wanyo bobo tunulide bobanga ofude ku performance yomuzanyi ku club level because watunia Brotherling Holland ya bikoze ku club level ate ku national team nebikolachi nechigana Messi club level cha bulijo PSG go kuangula league ne World Cup ono yara bisebulonji first of all Argentina ya wangu de chikopo mukwangu le chikopo Messi bamusomye nga man of the match mu mirundi etano ku mirundi omusanvu oba mu mizanyo etano ku mizanyo omusanvu timu ya Argentina giyazanye okutwaliza awamu so yabadde muzanyi wankizo nyo eyo record je kibanga mu byafa bya World Cup then a Messi era ya wangu de golden ball eyo mulundi ogwo ku golden ball abiranga MVP ya jiwangu de chino ya chikurane mu World Cup wa 2014 era ye muzanyi byafa yo ya sose okuwangula golden ball emirundi ebiri then mu World Cup ya nyini Messi yafuso muzanyi ya sose byafa yo okukuba goal mu kibinja na kuba goal kumutendera ogwa round of 16 na ateba ku quarter na ateba ku semi na ateba ku final tekibanga mu byafa bya World Cup era bobo tunulide Lionel Messi bwatyo bwe yalabise so na wangula Ballan d'Or eyo munana simanyi njagala ukomentinge ne goal woza because eneringa era ya Lionel Messi ni Cristiano Ronaldo because botuna bonaje bazanyira kati kinzo okuba ekizibu okomawo ku team ezivuganye nnyo nokuba nti batuwa performance eyo Cristiano Ronaldo Ronaldo alimu Saudi Arabia, Lionel Messi alimu America yo. Nenga nengule ndala za agabidwa, Jude Bellingham ya wangu de Copa Trophy ewe bomuzanyi. Ali wansu miaka makumi abiri mwogu mwabiri asinzo kulabi kwa ulonji monsiyo na. Wabadeo Vinicius Junior ya wangu de Socrates Award, bajua omuzanyi umupira. Asinze okukole bigata ku society, that is off the pitch. Oinzo kubanga, uwe lirabana, wataliko mwasirizi, ozimbie amalwaliro. Emabiga kwa wali, nzijukira. Na Sadio Mane ya chikola kubanga impact jaina mwaka mwangi ya Senegal ya manye nyo so Vinicius Junior na kwe gamane yewera okulwanisa obusosoze awadi chawe ndari ya bado Man City ya bado timu yomwaka
Emiliano Martinez nabera goalkeeper wakubacha Emiliano Martinez mu rankings ezaba goalkeepers yabade namba 15 nga Yosin Bonu amusinga no kumusinga wa namba 17 chokate mukunemenga kipo wo mwaka ate namba 15 nasinga namba 13 ne tubirabiyeko ngo muzanyi taliko ku squad ya yo mwaka naye nga ate kubasa twabasemba yo kwali obe bifanagana ko bwito so njagalo commenting mu era ya Rose and Cristiano Ronaldo ne Lionel Messi batulabiyeko ani gwolooza agenda okuddamu okutuwa omupiro mulunje nnyo oba oyinza okungama anti debate ononono bibayinza okujja pati nga bituli ku balando olowooza ani agenda okuwangula balando eya season eja nga bwogoberera ebintu